kula tukwatire ko tuberebala mu mwana ngatire okufanyiza ofanga ukitenda gwako omanyi omuntu nga natera okufa kola bisembayo agattagatta ebyemyaka gy'omu maaso byonna n'abikola omulundi ogwa ngawe nakoze eki kati weebeereremu anti kati otandise okugamba ngenda kufa ate nze mpaka nyendowoozaayo ng'obulamu bubwo maana neetufa tukyakwagala mu lofiiti alaali ebyaddalaerateekyesa tuneme kufa nze sobola kuwa sente zange ndi mukazi munaku kadaama obanze nkuweeyo nfe nga nkubanja impa nsome enamba naye omuzimu gwange ogumae bwegukoma byegukola obimanyi aa naye naawe waba mpampa mba sikuyiseeko nnyo nze omuzimu gwange bwe mba nfudde kugenda fuuka bino ebyokola binene ebiringiza abakazi naye kati kembuuzeemu wokwata emitwalo esatu n'ogimpa obeera ompadde nnyo nankuweeredde ddala omanyi fuuti eziri omu fuuti ssatu olifuuti ya mutwalo nga wano jeke ani ate modoleta kyasibye comment section bayidhawe bagenda mmwe bablokinga kuba mutagala nnyo gwe okimanyi wano nyinawo jeke akwata miliyoni n'agimpa kati ate gw'olaba gwe owange tosobola kumpa mitwalo esatu jeke mukazi w'omusajja wallahi siwulirangako ku ddoboozi lye ng'ayogera just ndaba akawunti nga bagiyita ya jeke naye n'akuwa kuba mmusanyusa mujja kukwata sente za sitaani mujja wuulira mmwe ab'oluseke si za sitaani abantu balina sente bangi tayimu etuuke sitaani agale sente ze obasa ekyo ng'ayagalamu kataago ate kati akataagaana akajja wanze ali e iraq olaba nebbomu ze iraq zintya kati ye yagenda okusobola ate nga sente zijjaoizosentezitya fe abaana b'e Masaka okimanyi buno tukula batusala emisale twalinga tukubwa zino bino simanyi eyaabwe nekukuba nekugalika nebakuko fe tuli bazibu naffe twetya gwe kasobola ng'ofubutuka Masaka kanveeko bafaanimu mbawo emirembe naye bakugobera ki abaana bano wabakoze eki oyinza okuba wanyiziza abantu kiyinza okuba gwe kyobadde okola gwe buzibu obadde okola ki obadde oli mukuwa baani agwo nsanze nkola ki jaasi genda kuteeka eriisa ejjoji ononsobola bw'otandika ebyo ojja kubwa puresha nze kyoba okola ndaba buki onosobolagitandike ng'onteekeko eriiso ly'ejjoji anti nga atukati omuntu woba ogenda kibanga omwana ewaka nga mubbi mukadde we namugamba ngenda kuteekako eriiso ejjoji ndabe atandika omwetegaateega obusente kandi abaana abutwala kati nawe woba onteekako eriiso ejjoji kitegeeza nyina kyekola ekitali kituufu oyagala kukakasa noyimanyi n'oli kizibu nnyo nsasagge enjereere gwe kasita okola ebitajjamba nyina okufuukira ensasagge netokikola gwe kasita okola ebitajja nga nkufuukira ekizibu jaasi kavuyo wamma ani akyogedde oyo yali awo jasika genda jaasi ngena mmusindikira amayembe ate nno kansooke nkugambe kino omuntu asula n'emmundu mu nyumba amayembe tegayingiramu kati ate fe abalina emmundu wafuna n'amayembe era tegakola kubanga emmundu tesobola bbeera wali jjembe n'ejjembe terisobola bbeera wali mmundu kyoba omanyi ogalina naye ng'okuuma lubugo lubaale mubbe
Nuba kugamba muddeyo kumulamu. Mwede mkumulamu gwachi, Jaasi. Gwansanza ndi kumulamu achi. Mwati mwezeba ngambi daivajo ni walima Jaasi no. Jaasi natale okulondola gwe. Aro genda kunondola batya. Inze mbera ku social media. Buli kimwe kyange nkikolera ku social media. Kati kiki kyogenda olondola we kyenja ulonza atali musubuzi nti nsubula ebijanjalo n'entabulamu ebinyeebwa. Nze atali musubuzi nti yasubudde amagendo n'agayisaawo. Inze buli kimwe kyange kigwera wano kati simanyi gy'ogenda kulondola. Ewalala, ewa ukana wano. Aba abana munange gwe batyo. Bazibu bazibu ddala. Yes. Aliyen. Aswe buli kimu kiri bulungi. Buli kimu kitambulira ddala nga bwe nakibala. Mu butuufu bwakyo, mu budde obutuufu, mu ssaawa entuufu. Aya, nze ngenze. Naye nanti tompadde ssente zange. Some number. 0753. Era nze nategedde abakodo n'okwessaawo. Oli munaku toyina yadde ekikumi ompompe eki. Ompompe eki. Kati nno obuzibu buze njagala kuddayo nga sitaddeeko muntu mbeere nga ndabika bw'omu bwe nti nga ndi munene kati simanyi. Ngenda kukola batya modoleeta nzizaayo. Omwana abadde atandise n'owandika bambi ennamba akomye ku 0753 ani ajja n'ankubagiza ekisiraani kye bankubye n'akinjijjako bambi wuuyo asenobbe. Abadde atandise ogiwandiika bambi ka maama. Munnange ne tukoma awo ng'era abayaye bwe babeera. Ani anjozaako ennaku? Nangamu naye. Munnange Jaasi, kankuyambe nzikuteereko. Ani ajja nannyamba? Nze ha mami wa majangu kankuteekeko wano. Wallahi omuntu tasobola kukola kintu ekyo n'agenda. Mami sindika request nno. Mwabataddeyo edda request zammwe temulina ssente ze mugenda kumpa nze njagala bagenda kumpa. Nzo sooka kungamba mu comment nteekaako nkuwe how much. Mami nze zonna zompa. Sifaayo. Sindika request nkusomere nambo zimpe. Jaasi mazima, mazima ddala, olinga matako, thank you so much, meka. Nena meka, tuwa buzo tuwa mtu mbuno meka. Some number, enaberi 0753. Madole tanchusa, nzida mchinene. Edi 0753, abidi mubidi, chenda munya. Abidi musatu. Kanda vibu nzira mu. Obadoloza sete ke wabula jozo yine mpise mbi. Nemu ereta mukasa Joseph. I want abadde toyina network. Edeta wama mukasa Joseph. Bambi muwampe, nze wamwe. Okay, mami, thank you. Jeke ne yanziza. Nkulabye ngo ogitwala. Mwe baana mwe. Mubeeremu n'obwongo. Kati wanani atasobola kusika vitizi. Ono mwanani big voice ajiita vitizi. Neera temusobola kulaba kigenda mu maaso. Temusobola kusika vitizi mbongo bwammwe. Temuza propaganda wano. Wamba mami. Banabana tebasika vitizi bakwogera batya mu luzungu. Sensi. Sasa
use your mind, see. Hmm? Use your mind, see. Eyo gye bayita empologoma. Empologoma. Mujabi. Abo bino si byakwesoma. Omanyi mu abantu abamu muli wano ku social media mulowooza mbu ebintu beetuuma byetuume, mbu ebintu babyesoma bwesomi, mbu ebintu babyepaatiikako bwepaatiisi. Tewali bye beepaatiikako wano. Oyo gwe bayita Jaasi. Nyingira nkuyingire nkuwasa ompulire. Nze ne bwe guba mwezi. Just sometimes mba saagala. Mba saagala. Naye woogerezaako okwagala okummanyiira nga nkuwa. Ebintu tebabyepaatiikako tebabyetuuma tebabyebiza. Oyina kubeera gwe nga ye gwe gwe. Omuntu ky'okola nga ye gwe gwe. Tekitu embeera y'obudde ne bwekyuka okyuka nakyo. Modoleta mbulookingira oyo omwami oba mwami oba musajja buli komenti gy'olaba ng'envuma muwe bulooka ave wano. Gwe buli gw'olaba ng'anvuma nze nabagamba sinoonya following kuba sigenda genda Masaka kwesimbawo nti noonya bitiibwa. Ndya bazoganya paka lwe ndiva ku eno app. I'm ready kubanga mbisobola ndya bazoganya. Paka nga mutegedde kye ngamba. Jaasi noonya buyambi. Jekenga message tennabatuuka. Nga message tennatuuka Jeke. Nkusooka oyimukemu. Nange bakyangamba okuyimuka wentudde nenyimuka gontunuulira ondabamu ekyo. Nga mukyali baasaamu nnyo. Nange okyangamba oyimuka wentudde nenyimuka. Gwe nkusanga nze mmanyi wenja okukukwata ozimbi. Ne wano oba oli bize oba bize bujja kugwawo oba nange ndowooza. Kanda leta mbizi. Leta nawa mbizi. Ok. Impa owa modoleta Jaasi blockingire. Mba ngenda kuwa owa modoleta. Rakuba modoleta wange naku zino tayina networka. Magi kanda buba nsobola okuteekako wano. Magi soa kuteekako kubwa modoleta nga nkyali ku live naye Jaasi kiki. Bannange Jaasi nkoze ki? Bw'oba oli newcomer nga Jaasi omufollowinze guno omwaka nga gutandika lw'ofunye smartphone. Kitegeeza Jaasi okyalina okubeerako mu kamooli omutegeere bulungi. Ngenda kuteekako kubwa modoleta nga nvudde ku live kati mba soa kuteekako bingamba tekisoboka. Sooka obeereko mu kamooli weetegereze Jaasi omutuufu ogenda muwa follow. Baiza wenze nabagamba tofaga followinga muntu. Omuntu genda okumala okumuwa follow ng'otegedde byakola akunyiza kanyiza olyoka omuwe follow kuba follow ye genda kumenya. Waliwo omwana eyazze nangamba ku WhatsApp. Jaasi nkwagala nnyo nkufollowingidde ebbanga ddene naye kankubuulireyo kano akasesa konze kampe mada nange mwenjagala olugambo. Ngagamba Jaasi okimanye nasooka ne nkufollowinga n'onyima follow ne nkujja ku follow. Nemmala ne ngikuzzaako ne nninda follow neegaana ne nkujja ku follow. Nemmala yakikola mbu emirundi eno ogwokutaano n'agala kamuwe follow muveeko. Kati gwe wantegeera. Era gwali eyo ng'ofollowinga Jaasi olinda follow togenda kugifuna. Naye kijja kukakatako okunfollowinga bw'ona oba olina ky'onjagalako. Mwe mutandika okwasa amagagambo gamwenze temunjasamirako. Ama magi okitegeera. Kale ndoza abamu mumanyi bwe mbagamba mbu saasoma simanyi blocking nga mulowooza simanyi. Kale kambanguyizeeko mbayambeko wano. Ngenda bateekako abasindika request kamala blocking ku baana abatumenyera obwereere.
Olaba na blocking aba sista bange bonna bali mu block banegayirira tujjeeyo. Kati ate mwe abazina n'ensawo ku mbaga. Kati bana basendese request kati be batuufu. Yes. Jaasi, safu kwa ya gambi mbuno o mzungu ya tadebi ntu ya dushi. No mzungu na mteka yu. Na hila kaka tuanda mugulu. Mdibulu unji o gambo. Leo mzungu, o mzungu na mteka yu. Kwa chikere menti hawa yu gambo. Mdibulu unji. Mdibulu unji. Mdibulu unji. Comment section. Mdibulu unji. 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 We umuzengo so kwa ulirize byatambuza olyoko following kubanga wagenda okwetuma na mukade association yandibanga gutona alitegera bulungi so nyongero baza amaanyi tovayo kuvuma muntu wano obatovayo ku complaining akujasi ngatona amutegera chatambuza ku appen jasi simularu tawalampa muntu nga tomulumbye Jaasi alipira kwoyo amweri ipideko so nyongero bagamba atumanyi ekigenda maso wano kuna mukade association group ya wengo mujitegere mukwano tojiripira tojiripira tujja kukalakata nafe mu comment ah bye bya amijasa wamagotegege banange Ama Jaasi, agundi ya sefu kata deo face yoyo mzungu, kupeje na agamba yone, yata debi ntubi ya dushi. Nanti la bayo, inze, sigenda kufaku mtu yata debi tundu ya chama ya dushi. Na ye kwenga ye njini wa mtu ye kutaka tambi, kwa soko kukwa mchama. Ochuhudi de. Ugambo na Jaasi. Tuina yeri atoli ankunda na yeri nakuzo mwezi za nemi okukwata. Ankunda nkulabye wanongo uba mabere. Commenting ngawe nakuzo mwezi, yeri ato jeridi yonku baka langa tena. Just kameno kuisa oka na nangu kani. Mama kati wagena na kumbaku mpo mnene wegu. Tina ye wala ikunte kekoja kunda. Ogambo cha Jaasi. Jaasi kampisa mwekanda kalangu kani. Kalama blaka mani. Mudunako kera tuzu kusa muzukuke mama black man ugantura zo mutima tuzu katu mazo kemu baka lango kankunda banange tuwe yongere yu nge nakuzo mwezi kumi na munana fena tugwere kuri atoli ankunda yategeseri ato bobato ina angatonje lujigule
Mwabato ina chitete icheru chigule. Mwabato ina kofira njeru jigule. Ngamba kumu wabata sva mvindi. Age, waiti pate kuliato. Omuntu ngo ine mvindi zo nungi zile vika mungi nyo. Oli wadembo kwa ambala kapatura konga ka white. Neka topo ka white. Tebaku ina kuzi. Earring mutekeko bango zinga za silver. Mwambale nenekele singa za silver. Na masa wanga ga silver. Eliba jita waiti pate tebangena gabate silver ebode nga toneda. Biyona mkoza sabi ntubieru, ngena kuzo mwezi 18, tugwere kuliato liyankunda, tumuwagire, akoza chama nyinyo tusula mumbi wano, okututeka kebi sango sangonga babi jia kupejiye, tetuina chakola. Bwetuli musanga, alinyonyola, era bwetuli musanga aliyingire taka. Wachitagede, na ya katinga tetuna musanga, tumuwagire. Ngena kuzo mwezi 18, kuliato liyankunda, wabo ya galo gula tiketi za nkunda, osobu logena mwini boxi. Mwomula majerula tiketi. Uwabato osobu la kugenda ngatumu inako aksesi yonu osobu lo kuje wange na yungu yambako. Tompa sente na yungu osobu lo kuwe namba ye. Nomu kubira, nomu gulako tiketi. Siku gambia mbujangu mwini boxi ompe sente za tiketi. Wabula mkuwe namba. Na kula gidi dengeri jogendo funa mu tiketi. Ngena kuzo mwezi 18 temwira bida. Bandange wiki, wiki eno. Aliyeni skini ali Dubai. Agande kweyonge kusaba. Echibade shiganye. Terere. Ali Dubai. Wow. Banange mwenava fango ni soldiers. Tuli mkusaba anga avili Dubai. Awendagari na Jaasi. Awendagari na mkwano. Ali Dubai. Musupporting kubaye wafetu ino musupporting. Paka kuhuli dabubi. Hey. Mazima. Mazima. Mama bulaka ma ni mkwano. Abantu bayombo bazuku sakumatia todda muku kutuzu kusotuleme sokwe bakamukwana muwala wa Zainab ogambo cha jaji oliota wamaje ndio oliota ndi bulonji mukwano ndi musanyu fugwe banaki uwaza ndi musanyu fugwe olavya diversioni. Mama, kula we how are you? What in the kaka I don't pick in together, mama. Send the kali question booze ko. I'm waiting yam cause the sali gaba zungu nyo. Mazakula baka profile pick in and together and buye we. Ntiyegeka mama. Crowy. Bambi. Ama Jaasi ni kusaidiyo tuliba fango ni. Tuliba fango ni Jaasi. Teba tigenda tusinga. Sanae Jaasi, how are you? How are you? Nibulu njoli otia. Zebu yandabi ka profile piki na kutegera nawe. Anti mba desi na kuatali nyari ya peji. Pambio nibulu nji. Nibulu nji ndi fine. Nisime mpeleza ya weda nkulaba. Nenga anaki. Lumba na mkanda sosio. Nenga nyinyo. Nye. Nenda wako ka profile piki na kutekako. Mbadako weda nengu, nakuwa denobu muli wanone nda ikinga. Olo wemba nyose mba sichate gira. Mambo moja tulaba, zenjina gafu mwakupweje, no, manya kuapu, kuno zentia. Mabana wana usabula. Magi, nifali. Eka, abasabula abatereze mulaini. Amela abasabule. Wala inze mbubada, Jaasi wanta ama aje kesto saa kuneta masali. Mawe kata ama kutumideko swiri. How are you? Weje kegoncha wade kwani. Oyinayo mkazi gosobo lofuna wanaringa anze. Nze bulaka beauty origino. Mama bulaka mani. Oli wa mkulu. Oli oli. We bideka kero tuzukusa. Muzuku ke. Unjagala nyo, unjagala nyo. Zenchimanyo, unjagala nyo, unjakukwe sivako. Onjagala iradala. Kati wabuza abuzabanti. Chidia sisi changu. Jaasi, ganga mama black mani kusani taki ilatukeza. Tuwa tuweba se weekendi. Atuwe mkwe kwa weekendi. Na mkwale dene video mkazi oyo taulida. Muzuku ke matabadi bafala. Onebora bafala. Na yani afugali nebuanga Musebini. Uluma lotu uzo kusanga dayo mwuli mchitanda chichi nene. Ya mune jisande chima sama satachi achivako. Akenda kwecho na wakena muzuku ke.
muzuku ke baoraba njezi bero baga tamaru video ke yakola juzi ngali kubuliri kina tanka muzuka muzuka blaka mai nachi usombe na mtu nuri da wa tina tanka vio blaka mani ya chuka na mtu nuri da wana ngabali kubuliri muzuku ke na chuka na ngani niyo mama na ye mbona mafunja mbani mbani yakola kusomeronga ngaba zuku saku machi Odio tamalaika. Umesenji ya gani mbali. Mazo kubuzako mkwano. Kanjira mbeda kwa msini mpedo tayo. Kubuziza kwa dia wange. Nuhu tuja kabala wa kubuzeko ba. Kubuziza kwa jasi. Nange mkubuziza kwa jasi. Fili mwende sa gina maso daibajo minajia. Na yeda daibajo. Amba denze nkoye bukoye. Tewaba dede daibajo ni temusa la chigambo. Mba denze nkoye. Nisa sote kakoba ntukula yivunga sinna kwa wecho mchimanyi. Bade nita nisote kakaba ntunga nkoyi. Na ya jia soba ntukula kutonywa. Banange nange sinza tegere nyo. Nange ndi muntu ole mwa. Bakube nalongo bakube. Gwe chuko zobu bia nsonyi we. Ndi muntu ole mwa. Vanange badia nange siza tegere cho mchimanyi buru unji nti just wireless zoriga makanka na afrika double bed mazongo to otegera yo batereza mlaini sometimes nange waya zikutuka biye biava mkulonda gundi omugaggo muto mkwano bambi nkumi singa how are you ndudo kubuzako oyo jasu wangu omu bwati. Did danger, how are you? Kan subira oli bulungi. Munange did danger, ndi mulwadde. Ebigambo nyina bitono, ndi mulwadde erinnyo linnuma. Saagala kwogera nnyo. Mbadde njogera nnyo ne mpulira empewo ng'erinnyo liyitamu. Ne nva, unengamba kampumulemu live, nja gikola enkya. Erinnyo libadde linnuma, mwana gwe, ndi bubi nnyo. Era togano kumpereza ya katunda erinnyo linnuma bwe njogera ennyo empewo empitamu. Mbadde ntandise live genza owulira ng'erinnyo wano weewatye ng'akantu kanfumitawe kati ne ngamba Jaasi wano oyogera ennyo erinnyo jjukira eno mbawalabu gye tuli okukuula amannyo kibi nga tokola emirimu mingi jjukira obeera okuuta ttooyi bwe weetala obeera ku gaasi ne ngamba kale live nga ngenda gikomyawo tujja kuddamu enkya nga nteredde naye nga munsabire. Just salima kale jeke muhaga obawo era just want amasikwagala sikwagala onjagala nnyo ensi yonna ekimanyi iye gwogaana okwagala nze oyagalana wano ku apo waliwo omukazi ayinza okunsinga obulungi nze kaalaala omwana we Masaka eyali entuntunu ebinyeebwa ebibisi eyali eggobe eyali obutiko obubaala eyali enkenene empafu enkoma mawanga ensaali jambula ebirungo byonna bindi munda oyinza otya okunkyawa olimba weebale nnyo weebalire ddala oyina okumpa ate nga ndi kwoligira jekemu nayo erinnyo lino naye ebigambo bibe bitono Jaasi. Jaasi waabwe zonto wamwe nga mumwagala temulina kyakkola yoyo mawaya wamwe yoyo ate omulungi munaamujja embwa evudde omulungi munaamujjawa nze omubi nze wamwe omulungi munaamupangisa omulungi munaamujjawa yenze Jaasi wamwe omubi wamwe naye nga waali ofunda n'omubi ng'azaala ng'alima ng'ayaniriza n'abagenyi kati bali eyo kituwogganira ekikazi ekyo kyantama kasita jjekka njagala uyo ava kumpa ssente gwagamba wantama obadde ompaaki jjekka mpadde ali yeni asomeseza ennamba ya bitundu n'adduka naye njja kumufuna jja kumpa
kanenda agende Dubai akole show anavayo za anavafunye mwega hili dampeko ne wana mpake satu mze wa mwe yingi ni heba yetaga mwa mafuta ne mami ampadde mami wafango ni mumu tagende ulia inaka profile picking alaga kubu gato buka ampadde sedi lwakubesi mwenyinemu njagala kebera ona ngamba chikadama pro maxi bakadama nga windows yi kamangu hatuso kuogere bitakwatagana ani oyo mami wafango nite mumumanyi aski salima jase salima sento zirabi ndozo ulira bakadama azene sound ayoza magirasi nze ndi mulwadde tompoganyiza bintu. Just visit papa. Lulina genzo movie sitting ago wangambi. Ndi movie sitting. Ama ni mwetu mikiriza mwine ngezi gezi. Tayagala bantu bayomba mumuleko musajja. Yagudde mulayi vunga atategedde bambi. Sorry yo. Nayagala bana bampisa. Kati nzo wempisa mbiwe wabana angoba nadawa. Mabula bana mwe. Salima wekata. Sento zirabi. Wama jasu wange. How are you doing? I'm doing well. Agamba ati yang. Halima gospel guru. How are you? Legal suspect. How are you? Jobless billionaire. Happy birthday. Nagwa jobless billionaire yango manyira. Not kolera video. Ne malo kulaba video jyotu kole de. Ne nzijia. Ne ngaba kanjiduwe tinge. Ne nsanganga wajijeyo. Onkole roche video no jiditinga gwe. Kavubu kagwe. Nwacho ya galo kumbanyira gwe. Mani. Chiche wabadogeza koku okutegeza. Onkole de video. Ola zoe onjagala nyo njagali dadala. Nzizo jiduwe tingo jiditinze. Wabadoli nze malo jirabo malo jiditingi. Inze iyo jena kukwale denga sinaba jigiri itinga. Eya happy birthday. Mulekerawo tukolera video. Ne baba teka kuninga ne muzijayo. Temuliba anerule. Bana mwabo ku apu eno. Temuliba anerule. Wa anerule mwesiba mwesibi. Inze katijasi nyizo kola video mtu nangamba jijayo ne njijayo. Ngani yoyo. Ne wobo yinebi wawati rongo buka mubanga. Inze si jijayo. Gwe jobulesi mbuza gwe. Luwachi wakoza video no jijayo ne njiduwe tinganga teri iyo. Eyo video yabadde konze. Ngeriko nerama. Ulio senoja. Mbadenze ngeenda kusandabula. Tosa kukunkolera video no jijayo. Ani gwe isamu amazo. Just video teri iyo. Oya kusa kusente. Teri iyo, oina page meko, oina page emu. Na zenga zegala jitu wetinga. Nenji nonya page iyo, nanga video, teri iyo. Wabado inabi onywe, degenda eva teri iyo jonkube mpi. Kepeda kwa kaunti, kwa kaunti ya dawa kepe, sinzezidi yao video mazo jite kai. Nanti olufa wanunga. Nze video, na zene nji nonya neneta langa, teri iyo. Nagamba kabata simu agala sili Penny Banks wama hawa yumu soko lekono mkazi mulunji nyo wabu yogira na yoi no kuberu muka kama nyabu hawa yu gwe jas mulila Penny Banks atide wado yogina muisamu dair nze nga ndabika profile picking akalunji omanyi bakadama bagenda ne badira kuno profile picking obulunji nali okafeeteeka kogenda omukuba olugalo mutu kamu account ngenyinde mulinga ekitebe kyeggali eziwa zaabwe babeeka abalwadde mama bayina obufaananyi bwe beekuba ne balungi wanga yenna alinga malayika naye otuke mu account olabe jjana akono akawala akaze si kabi Kaddafini. Ama jaso ogambota. Wamo wa yubida. Ama ndi bulundi ogambota. Jaso nkwa galo kusinga nebolo. Obadde chodi mulwadde.
jebita ya tuita tukujua kutuwa kumee na ajiri ya yeka ya ansobeda. Olaba anse, nse katibana ngeateno apu njaga denyo. Olaba yo jebi. Agamba mbu Jaasi oli mukwano gwange, woligwa wendigwa, siriva woli, newe chiribachi, yakola birthday ya dokumpa kubifana nyibye, munenze mwene siva kubantu, ngebifana nyimbi nungu yes. Nyango mzira chisarimpa. Yes. Mze munenze siva nyo kubantu, webuzibu kwe ngendo kufuna kwe siva kubantu. Atoka singa kwa galamu banyarwanda, nesi mairu achia kusosola. Jaasi, sina kwenye wifana. Ate munenge. Sina enseno buli changa filuta teziriwo abantu ne balaba ebitufu enseno bwetyo buli changa filuta teriwo katika njogere bitono mewa ne Jaasi yakola filuta Jaasi akola filuta ya tuta ne smoothie mwana gwoche manye ekyo kudaye wa kanzo chimanyi ngenda kuyita Rwanda ninye kibasi chinkube walimu nabino bibasi babi itabatia bibasi biya baganda uwe mbangwa mfune takisentuale masaka hey. Sigenda yita kuntebe ya poti nebo muna haba mufanze Jaasi sirina gaswala swala muja no abusimu wa mwenga buli mwori gino mutulabi se sigenda kuyita kuntebe ya poti mutuwala bako tuwatu wakala kusese manga temuli mufuta zaina gweneka anze nekati pressure zichantu ya mutima. Kwa mugenda mama kutule meso kude Uganda, njia kumalo kuhite Rwanda ntuke masaka nteke kola yivumba, kanja mule nzemba kunyule kunyulu uviri kumutu. Dafi, ndo atu lile dara. Ah, mama, waluwa kakoluwa kena labye. Jebi video wajijeyo te wajijeyo. Video ya mujerina, ikaize kawata nisoka simu waga, nisoka kujia video ya kawata nga mkuba. Nisoka kongela yivara, nisoka kujia tuina kola gansa mtumusi. Lwaki tewampa bifaananyi bya birthday ngo yine namba yange. Uliriza vote. Birthday tukusha nensu kako. Ompulira. Ompulira. Nkuulira mpulira busungu. Birthday yansu kako nze gola bandi munaku nakiriza sina buyambi. Ne lwaki buli omu agamba mbono munaku kati mubera temwagala tubakuba oluseke. Ezo kodi zaabwe. Ah, omwana wuna agambye Jaasi teriyo. Teriyo video. Teriyo wajijeyo. Oyina sibane soa kuba sinagiza kukera wa musimu za. Nza video najinonyeza nga njagala jikola duweti. Nentambula page yoyo nayo nanga teriyo. Genda mulaini yeyo kusatu ku video ziliyo ku musimu yange era ineyo kusatu ngova wagu video mweri era ineyo ebe bitatera ku gitinga video za bakoze atenno waliwo muntu boyo atona ngamba biki bye sitategera gwe mukwano kale kan ku blocking mu kubanga abantu abamu mu bamwagalando za kugera ko nange naye kati nafuka wabula si kyakwasibwa kati kan ku wewo block ndowoza basiru siru. Wachuhuli nde kubwa mula magu hindi koto jagu tegera. Nze ndi teacher ndi woku some sansi. Walikumulama mlala na yalika mlala. Walaba mze ninga chalani. Nsobolo tunge suti, nentunga kateteyi, nentunga kapali. Aka kutuka kogenda nako. Katibu ono deyo niwe pima mwoye zita kutuka. Ebe bizibu pyo. Nze chisoka nange sitegera burunji. Nze sitegera burunji. Enako ezimu mba sitegira. Kari ogena kudeyo ya samee. Nisa sitegira. Jebi integira di. Mm-hmm. Hey, olumu sitegira. Kati gweja kudano lete programu zonze nga sitegira. Nku bloki. Chogamba waya zinova. Zinova iradala nezigenda. Nange nema nye sitegira. Olumu zibako. Mwe, nga mpugula mbunuma. Jebi amo gambo otia. Mwabula mbukulu machina wa jebi. Ama badi galo, how are you? Umano yo badi galo. Mwagala nyo. Badi galo wangono wa matama manini. Mwagala nyo bambi. Mama big nyash. Jaasi no nyabu yambi. Nage mbu no nya. Nage no.
Nako ya kagambo help me musimu yangu. Gwenda mtu wase kumeseji kumpiranga ya kaba. Buli kasera help me bro. Help me job. Help me nini. Bante muda mukaboksi kanga mundu. That's the boy. They know how are you. Bagaroba. Wadala bambie. Wadala nyon. Oyomana tegera. Tamalaga buki la chintu. Asoka na chuo bude. Badigalo baby wange noyo. Oyomana oyo. Jaasi jeri video. Bagaro kombe kurugalo. Kuse njiziza. Iyo. Mazamu gambala ine yoku sato. Atecho kana njijayo na njiziza. Sengedi kuwa soka. No nyamusajja Jaasi. Jebi wali wano. Jebi ya galo mukazi. Ndeka nao. Banabana bano bama ube. Mabiyuta. Kuna hivu yange nawe bate gera. Jaasi tiki toko. Jebi umanyaka kama ukatuwa kwa saa kanse saa. Hmm. Bwe migunwa. Mwari waka sajia kasiramu. Mwari waka sajia kasiramu. Kamalo kwa labo banyi na profile. Mwari naka kubia kasikwilini shoti. Kambalaga kasajia akansese na kuzinone njulu. Mana ya biyo inevi gambebi insesa. Obo vijia wa. Obo ina katabo mobi soma. Negwe, Daphne, olimu Uganda? Hmm. Tina chifana nyichi yako. What do you do that, baby? Where the fin? Tell yourself, okay? Wanji? Did I even young and get you honestly? Where did you be? Hm? Umbuzan, talk about number yardia. Did not it? Wala jiko dada ku WhatsApp. Gwenu ni nao, njara kukwe mbozi, tuine mbozi yu kunyumiazi nawe, mpamvu ya sawa anga bidi kusimu. Tena kuzino di free. Mkubida ako tunyumie Muganda wange. Na haja biba ngame mundo sente zaba tikitoka za afurumio musajja na azituwala. Banenga gake, ani ya bagambi, banangi. Banku videnga nefasi. Nefulu figa ndabi abiyogerako. Nabaho. A million chukumi. Mbu million ya tano. Bwasa soko million ya tano kumiyo chukumi. Na inga chitufu za afurumi. Hei, na inga tebanzi vye, nzebampa deke za kwanze ndi wakache la soa kunziba. Ugambi akasente kawa, nze ne baka kube nsa. Nze ngake wanjo gere deyo nange nebampa, siri bulunji na akamu. Ye mbo zi yeku gabe chivino kukira kukira kuseko ugwe. Enkoko la ziri kutiki toko wano. Ngabani nange bulimunduye nae na kuefu wako nga yi. Na yebio bari imba. Sente likomu. Sente tayo likomu kwa wano. Wana bazu guira webi. Yebi. Minaze ngendo kuje mmanyaga angezi. Wira nga nsambu mutao. Na yesu sika zi baba tiki toka mwino chimanya. Ngenda kuziri ya naba wanga wali okumpi. Muziria na ye kusawa yo kuzisesema. Mugena zisesema. Kuba tugendo kuba vuma. Mugulwene we mubera. Ngiasi kwa wali. Kupa kendo zia nae kuwa. Bariko. Mze nasigala kuwa katonda nasi yange. Abaho uyo. Abaho. Waje. Ndibulu njo gambo tia Frank. Ndi akasaja waka wade milio na atano kazi tule etere. Neka wako yo jipule. Senade ndawa bapo stinga mbobasi de. Yoyu yali deko. Ne fulufiga byogedde.
Atenga nzaneri nyari yange jiriri. Katimuga na mbunileri nyari yange matu wala yuri ya chinga temumpa kusente za mwenze. Nyinga mbaku mamba kuna akasaji akari kazi jayo omuntu kwa ya soso kuwako ya badoyo mwamuaza basi nivo jila mvideo jibu mbese na mwazente yeyo basi deje ya koza yebe mwa milioni atana ziture tere ufurufuka ya mwuzi sana ya mwuzi nti anyaruwa na solo tuwala seti za wa tiktoka kwa akasaji antuwendi nekagama ne federation je tuwagula kwa tuinama banja sitole yonaba jimpa derero omuzaji anazi jayo boya vwe wasari msare ya nonyono nipagena bakore basi de kati aruwa na gamba na jo presi yenyini hapa kuocha ayokeleza kula hivu yange na gamba mbunze tebanzi vye zange bazi impade wani dange kati adene kupeji yange na kani kwa kugamba kuno tiki toko wa kuwe chikono bintu vizibu nyo jasi ngeenda kujian kunyumize tomu ulidanga tumpade se wapu ya gado kunyumiza msoke mpese temugenda kutuba awali sentence nzira kusaidia full figure atugenda mwe kwa taburunji abitubulire buli chimu full figure tasobola kulimba mfunye na umusirikali okuwa sale na akubira na nyunyura buli chimu akasaja kaga mambo federation wule na big voice echi nyombe sa awa wachani bola babaja ne batugamba ba big tiktoker baba ba tiktoker muandisa manyaga mwe tugatwale tukole federation ne pa yali nyali yange kati yali nyali yange nali wayo mu mutulie mu sente ngabo mufuna sente temutu wajogule simulimba muri imba mama kufuna sende fende mama kuhiru tuita ni mtunafu na chafu ni sitte kama msaweza kwa wama nye ba wategede sende za basi ya basi wadea ya tlechukumi masikiki toka wazi wadea wazi bia teba kuwadea ya doru wata anubaku siza buto za we kuhendulu kuhendulu wagala sende ize ngenda kukola video mba kumkumule kumkumule bane tuwenda bawa kwa manjaga femwaga tuwa lanzeli nyeri yange jiriri weka atu kide na wae kwa jobresi za birthday ni bako na birthday ya wenevu nyeo nalabia kuge moto keyeo jobresi nga bali ku sente za fefe bakamu kuja bazina nesa okumbaga mtu we sente za fe mtu we sente za fe tari musale tenga ba tiktok ate batu wa dance 10 abo na bagye uwo babite batu wa batwala wa wenga batereka mugenda ku sente za fe nakuwa na batwali ya ku sente za yanga leo nakuwa banja ya birthday tatujja kola nga tetwali ya ku sente abazidi nde bazikolerere nzeri nyali ange mudiri muli delete muri diriti ngoba munsimule yo nedda wafano hitingo ya banja ni tuwa sente baino tuwa sente sente za janga za ba tiktoka ne bagamba tukole ne federation ya bao na juwandi sana teka ya manyaga fedu wachi sente zija ne mutatua perso wa kina bao munsimule nazgali ya nida nazgizo kukira ku ya yitone mutuwe sente zo sente za fe bakuma cheyo fetu wano musolo kati ya bao nao limusiru wazgali ya nida Soka bina kwa kama wewe mtakatambuje jazz. Bina tusibya kuogera nyo. Jenga no mtu ajanya. Leta twayogera oburungi twayogera oburungi twafunye muji. Jebisa no baba ne tubakutte. Aba bi basenge za ba tikitoka. Yes. Baba na wana ranga ba ni sente se baba tuendi samanya kwa wewe de sente za ze milioni 5 te watu wa dego ya de 10. Mkwate mwono
Neba kola birthday ya milioni kumi. Wabao. Oh, no. Abao, mufederation yomu endi. Wachi tori yo. Neba nanga mati matiki toko mululu nga buba jude. Nga muhino mululu mwe batu mwe. Tuagala sente. Tuagala sente. Milioni agata anu. Sare ya da ya gara, era, sare ina target ya kutuwa sente si wadane bilioni. Negati uwa wele de milioni hata ane. Na yango mululu kwa achiva nande, mamulu waza mkenda gaga wala mwe. Ina target ya kutuwa sente. Na mwini anezikali za mwe. Uchitukua chitalika wane sefuko. Furu fika tani wa. Aneo mtufa ino kusasura sente. Neba nyonyora buri chimu. Jibia zina wa mwando. Kwa yu gie kiswane sumu ya zijieko. Yu jiwa mwadu kaka kadedeno. Ukundi jie pia vako okereza wanokula yiva gambie nze echirungi siva njezange vazi impade uchilaba nze di wa mbunju ee katipete tuliva mbunju tutegeteje tugwa na fekati linda njalo mburi njalo mburi ya Jaasi mama fina wama mbunabi ya kukula yivu yange inkutumindeko batu wade sente ngaba tikitoka mama fina nange inkutumindeko neva zituri yako kukula vya Kongo ita kula yivu yange wachiliva nabi kukulida abantu wadi mdobuta ya kani za nenugu laba yu Jaasi uliriza Federation ni kwembi. Federation ni kwembi. Eri ya wa media wana jiri gestari. I mean, wana jiri gestari. Mwori, mwori wa media. Ya wa media mwori. Ya wa media, kikitoko kumutu wali ku media, ino kulia kwezo sente. Kwa wajiba kukua. Kesiniku mzaba, nukuno zaba, nukuno tuwa sente za fi. What do you want to do? Akakasaja balance kacha ajina kajina we franka bao sisi gwabao gwabao ulaje tukanonya ne tukatuga nze na maze okuba masimbira muku atakasambwe kasese furfuga genda tuyambako abao jamuswala sister wange tumumanya ko the bathro ko gebe chirubyo a chirabira wabade na yenga muma sasente wabade na ye yanze ku bathde yange na mfuwa sente kwa ndo kazi omaru achina na kuzi ne nkugamba shirali nga video yo rwachina jikusaba na jikagara mujulizi no gambe zinange baba taba na kugondi ku bathde ya kuwa sente choka choka ne mkaka mutona ya federation ya mfuwa dola bitano Mwetoto wa sabina nawe. Omaru wa china rabo postize oyomusaja nenga omushayari ngile nenga roga ne kumpa. Jebile rowe ntagedhe kitoli munange. Mze mkutide. Mkutide bambi. Mkutide dedala. Mkutide nyonyonyo na obwe gende neza. Mbuli na kasasiro zo. Mze mkutide ya mkutu wa kupa sete ya bana. Nina sete ya ngesona kutia milio na atane tukakumu lide.
Bali mukubalimba baba kubanga bobe bawadde sente bandiziba wadde olutalo lubalemeredde kati baagala mubalwanireko kwabagezi bokka jebbi obadde wakyayiddwadda sibya salima bino mbujasanzi zijja kulayivurasa mbadde nakukyayiddewo mwafunye sente ne mutatuwa oze wano kulayivu n'oyokya Nuga ezange bazimpadde nze tebanzibye. Abawo fulanga bobagwe president waba tikitoka baga baba tya sente nga toliwo baba balina okuyita nti nno jangu meeting. Lwaki tewabaddeyo nga bagaba sente? Question mark. Okategeddako kabagezi. Nebintu yabitandika. Era gwe babakwata ezo sente ne bazikuwa. Wandi nkubidde simonti just bampadde sente. Leta mobile money kuteleko ya de milioni 5. Kabagezi. Wanomwa kutokidizi bwakogera abagazi bokka abagazi bakitegedde baagala kulwanyisa ntale ntalo za full figure za mulemere ndazi kuteekamu bakomyewo nno ngaate bakambwe ennyo asiba na bantu bakopinze ku live bye kasita nkubuusizza toddamu nakwogera kwebyo munyumye ebirala bali mukukozesa wamma salima thank you so much kampulire kye bagamba nyinza obasonyiwa mu katini Kale ne bwaba agenze video ngenda kujimukolera nza apo tebamanyira kadama alye kata tayinza kuva mu kyali eri mu kyaona kyali kumanyira bwabanga kyaliwo abere kyaliwo ze kadama tali manyira oyo salime akayiga bakwata simu atayanka ku mukuru Ugo manyisa ke zampadde gwa wafunye sente zo wampadde ko mbe. Kusabi mukwano ko simu ina ko buzibu era sijja kuyingia mu nkolagana ya mwe babiri na yeta dagamu ko manya nemba nga siri was omuntu ke bajja mu kyao ne masa ne Kampala itambuisi na agenda kucheya manyire. Gwabawo jangu wano ombulire lwaki bagabye sente nga toliwo gwe mulama temugenda leta diversion salima mumwesonyi wo mulama guli ku sente na ye tiktok ame yasenga no kujama na bana abana nga kwe we muli salima tumanyi denyo salima tuna gamba oyo baba ito mugaga gwe baba ito mugaga na kugula mugaga china wa ina sente me kuina salima inza ate tampa dego wakampa meka nawe nga bagabye na sente no gano kuno nayo sente za fenga manya ka feye kwe ya watu ala siri kuno kusirika wange indika sese Ora abajoze nazi kataka timumuka demme kama abelita abina mutemuina muzumuke zimupe tugenda kwekolea video ana musatu toyepa ko biliana zinawo na no ulirono salima nayo musira alingembwa omugaga alagira bulagizi atena sindi seli kwesiti abase bagenda kudamu babayiwe bagenda kula kupakisibwa mwemwe bete tukanye mukomye wadde mwatu yiwe esimu za bagenda kula kupakisibwa mwemwe mukomye wadde mwako ro mulimu gwe mama yemuyiwa mumanyu mwasibia Murete adde mwatu yiwe pe tugenda kola ku masimu ga fesiga no gamwe ate munnaye ko tuchayogerako Talimatu manyi de abawo de wa talimatu manyi de busoku atendo tata togedde manya boja ko boko tino wo pare amanyi tuliye kampala ba manyi de wo ngebya ontugeza abusaje batuchewa ne kampala salima emirire kata
Oyoga baita salima wekata mujira mulira mukazi mukazi na yakoza sabiko lwa sibigambo salima salima wekata video so kigenda kende kusawa pita chika 10 eda kigenda kusawa pita chika 20 salima toyeza kutanya kupanya nyanya ndio simani ndio kubana ndio kulije bora seto zirike onono yabao 10 bukoti butufu eh Ate gwe toyamba labo pale nawo bubo pale ku DP bwachini bubo. Ndio kumulamu abao. Ensonge ne libweti Jaasi ko ulirize mukatini. Aba ndinabade simanya ya federation. Uliriza mu Jaasi. Inze oyo kundi nzenze che bya mutegedero baze ne mukaga muto ku birthday yango ulira. Naise mukaga muto ne bajja ne kirabira. Ulira. Nasuse kusanga kirabira ne gundi ono muganda onani ono major space dana loja. Loja nampe mitwala atano, chebya nampe mitwala ana. Owulira? Ngaza birthday. Ntuka ku birthday ange jibategekedde, mukaga mtoyi na muyise. Najja ne kirabira mu motoka. Chebya nanyongera sente ne mukaga mtuna nfuwa zi dola. Nzibya federation ya wesimanyi. Bana ye bana akasajja. Nina mwogedde wano, bumwogedde wano. Mbusimanyanga baba adese ne mbagamba nze chebya yampa de zange siba. Nga zimwe tuli mu lwali. Nze myo ne tano simene jigavu de sima ina chaba de. Toko pojitize kankunyonyo jobless. Chiri bwe bati. Full figure. Bamu jeko interview. Full figure baba maromu jaki interview. Na hii junior ya biogela kulaivu ye. Na gamba chilabira bamu wa sente za mwe. Na hata zitusa kati full figure bamu jeko interview. Na gamba waru omu tukwe tuwa wade na ye omu kuru omu. Nenjo gela kubana wa tiktoko. Kwa hiyo omu kuru nchani ya soro tuwa sente za wa tiktoka. Chilabira na gamba zendi mu federation. Elane federation ni mwama banja. Bichi bichi chira chira msare na agamba ngenda bawa milioni 5 zibatwalire ne sente zo omuyaye ne bamwa sente milioni 5 milioni 5 bamazo zumuwa na jana zo ebintu bino ulida boti kankutangaze mukati ne bintu byenategedde okuve guruje babadde wa genosale ebintu bino bizibu ya kutegera bizonto byabadde ne bapemyo nchikumi ulida Ebizento ya mwebya ebya people power ebya fula mwebya nu ebya des ne bifana nyimbirina kitufu baziba wade nabo sibya gambo ne baziba wade milioni 10 ne bawa simanyanga bani ne nga abagambo simanyanga baina ebya bade batutere simanyanga ku okulaga genocide genocide na wakati bina makuru abula kambo ya transport naulira kati ze kangwe story ze serikali ya padde ebimaka ne musima Ebi mwaka yosema baba demio ni bili bili. Ebi mwaka mbima yibaba adese ni ngazi. Andi ze kankwe story bo yata ambude sebo chiribu ebati. Aomo njini mfosari msare ya bawa milioni bili bili za mafuta. Milioni mwenda mwenda. Milioni mwenda mwenda. Kajitobi manji zari mwenda mwenda. Bili bili ze zeba ngambi. Zari milioni mwenda mwenda ni bakuma weka mpala. Zinenda za geze kwa akaunti. Aha. Ezo milioni hata anuneze chikumi vyo nabia geze kwa akaunti. Katishira bila milioni hata anubo ya zijeyo. Yakubide yuji. Nagamba mugenda mu akaka kadeka mu ko yo Eugene sentence yonga ntono yugira boti kati byoga to bimanyi fulanka nkunnyonnyole yugi sentence bamwadde zaiza fula bano bana bangoma abagenda kokobira uno mwana abagenda kuna gobana nye kuchisawe lero sima Miss Africa sima Miss Simanyanga Africa ko mutegeto yo muwala yugi sentence bamu yugi tebanda mu akuse bamwadde seza kufuna bana bangoma lachi mu mwangu ye bintu Jibanda akana milioni bili. Chebya namu gamba, ngenda kuwa kadeka mu o akaba na bengu mabo gendo kuleta wa kuchisawe. Zinangi bade bagala kuntu wa kuchisawe. Nezi na wake sina nyumanyi, nesi genda. Bade bagala kukuba, yale gulimu kumfu wa sende kukundi ya ulama ya ngamba. Mwana njagala odoleze moto katu gena kuchisawe kuona sima Miss Africa. Nga utumona lero kumande. Balero walwe namba je bampadde nenju kuba kubana basirikara babere wa genocide omusika na sente mekanaga mabamu wa de milioni 5 gazamwe ba tiktoka era full figure ya yogerera ba tiktoka je bali wa genocide ekyo akati kisegeza full figure ya government omusaje bamwa milioni 5 Bani. Nse ndabye clip ya full figure nga yayogedde naye nga abantu batambuza kifananyi kyabawo. Kuze bitagatta. Kiri bwe bat full figure yayogerera ba TikToka. Kwa maro okwogera. Salumu sare na abuza ni asobola otwara sente zaabwe. Kirabira nti wendi kwa ndi mu federation. Bakwata sente ezo na waya account. Milioni 5 baziteeka ko nga ino zituletera. Okiraba. Era federation kirabira mwali.
Eh mwari salamu salamu kunonyo kole federation ba itera ko yo gundi oyo mami oyo Edison Chirabira ne full figures yola bwe babipanga kati full kati gwe abawo ngagwe president oba ticket yoka okolanga kashitikane to ne makuru mu federation gote ndi ko ndo kungula kasoro wange ndi kasese utere ko video la bwe echo baba cha tu banye bimu bive ko bilekera ba bisobola kai gwe bimisa is the sebo so competed to say Echitoka furufika mbade sora gena na yenga gena wasare ngaturu munkaya na echechi. Wasi mubera munkaya na ngamuso okukanya ku chinto chikino bako sende nyingi bwezi. Chitekeza fetu we kubenko ku lubukwe bisoro. Okukanya tujja kukanya nga mu condition and terms. Agukacha milioni 5 sente ntono nyo. Echo kanchi kubulire. Anse bitandika ku ebito no mutata andika na kuavu na yoka atangula. Anje chichatu wade chokola chaturaze omuntu. Kati sente kati abahoze kasoke kubulire ko chino. Sente zozo gamba mbu nontono tuina wanavana avali mubuzibu batikito habeta go kuyambibwa yes ezo sente zozo itentono kwetu wade tutandikiro yamba abantu abaho bera ko serious wowo obwa president tubuwana asobola gendo tujiranga yo sente za kati atenze nandi ko zenchi bwe banja gena just chenala byo chira bwe wangi abaho bwe babera bayise meeting abaho wamanya anti meeting yeye ndabera tadi manya sina chena manya just kambatanga za chino chino junior ya linga manga baba zo kuvayo abaho echigeno lemesa federation okuba mu sente ensio ndezi manye echitoka mu munyine abali kachiko temukolagana kati mugena zijja yo mutia era mu ensege nazimanye etia chitukolagana what are you talking about Ate mukola gana karesa wazendo senga bando kogane furu figa mioni atano wandi bado ogalona na guru gweke nyini. Andi ka tugenda kore gana ruampaka kubanga izawali sente sigena kwa siona kwa ukana na bantu. Tugenda kore gana. Nzenda baga mbibu ya mwini. Ya tuogere na yo. Nzo nkute onta dembi mtu kinenga ni mchibi nacha mwesiri imu. Owaye federation ya bantu ba midi yabo na. Nzenda baga mba. Nzenda baga mba siku nga. Nzenda baga mbibu siviri imu ze neno nyezeza. Andi wawati wabidi mkastengwe wasoso ziri yako. Bampa deza federation yosiri wala kajiri omutwe. Sende ziba kwa deza vade wa jene usare zi wali de. Sende ziba se ziba ampia ziba ampa denka de. Seba baku omaru wachina raba ngopo sinzojo msaje nga kwa sende nengamba share video yeyo. Omaru wachina jikusaba. Senga na lichima za federation ni nanti kizo ziposti. Nga zina ya niza sende za mtu wampa. Yampa kuna ngamba za batiki toka. Na yenga anze weko mera wo basef kwa wali yawe ya. Na wana walawali yawe ni polisi tuogede na yu. Oyu gai tukena mwuri potinga. Furufika akiriza okumuwa kwa bujurizi. Bamukwate. Na ba sirikade wasare tupakubi debo na wali yawe ya. Eza jazi sesema. Echo nchikubu hudide. Agenda zi sesema. Echo vera ungo chimanyi. Andi zijamu bintu bio. Ate bintu bia angenga kwa wasoso kuri yako. Chogambo kule sente musa. Anti nze muna nze kagame chika mchimua baote. Muna baku ntegira burunji. Nile muli ntegira muja manye. Atika soke mbabu ulide kuchino fulanka. Fulanka wakwata amanyi ya gafe na uga tuwala. Zeri yange nari wayo. Ejeri. Na gava na halala. Yensonga lwaki salimu salako atezo sente nazi waba tikitoka. Kubanga ya saba waba tikitoka. Netutuwala amanyi ya gafe. Baletezo sente. Fena tuberenge chintu tuchifunamu. Sawa zina abantu abali mukulia sente. Bali ila kumanya gafe. Teba genda zise sema jazz. Kili za change. Nze franka wendi ni full figure wali. Chintu chitali chidunji. Kubanga nze jebi na lingambie aba wa franka. Singa federation niye ye guanga wali ya manya gafe. Sente nezifuruma ntizaba tikitoka. Kuba zigenda kubanga zifuruma buli mwaka. Nga sente zaba lalabwe zifuruma. Nga neza fe zifuruma. Netumanya tugenda kulaba ngaba na abali mu mbere mbi. Bano ndi tikitoka mbadde nkolera kata infunyo obuzibu njagala kudda waka. Tukwatenga kwezo sente mu kifo kya kukabirira ngabano ba president bya TikTok mbu njagala buyambi kuba nabo tebayine ekyo kimanyi bana kubazibu. Nga tugamba tukwatenga kwezo sente tuyamba abaana. Just come sare chirimi katini nyumba. Kubanga abana bajanga mu inbox omwana na gamba. Nedda soko linde kuba na bana bagenda ulira sente bagambe tulikaya nira sente ngate bamanyi mulama. Abana bajye ne bagajasi nino obuzibu njagala kudda waka ndabira ku president wa TikTok ompe namba yenga abaho chitufu tayina sente kuba naye muntu. Ngata yina. Abana baba siga wana Uganda ngo mwana yetaga sente ngate wali ne tukasingezo sente zijja. Zigenda kubanga ziyambanga kwaba abaana mu bizibu ebyo ebigwa tebiraze. Mulimu omwana TikTok asobolokera kumacha n'afiirwa omwana n'afiirwa muzadde we TikTok ebe muyambidde wa. Awo nga wegenda kubanga we muyambira. Kati baba bakwata amanya gaffe ne bagawaayo
Ata sente nezifuluma nga fete tezitutuuka ko bantu balala bazi kati kirabira ali ku TikTok kirabira TikTok ayina kuna account si TikToker ebibyo nabiye TikToker tayina kuna account lwaki sente zaba TikTok zaba TikToker zitukira kuiye nenya furanka bawo yebibayi manyabo ba furanka ndabyo nabo umuntu si TikToker tayina kuna account bandi gambye ntino ba TikToker tebaliwo ne tumanya buno ba TikToker tebabadde wo sente tezivuddeyo ne yacho okubuza mwa nyaso ono twala sente za ba TikToker omuntu nawani ko mukono ne bamuwa sente yes kasafuru fika yalo tena kasiba kagena zituwa ajazi tuwa kulango kulanga ni ku TikTok kuno olemedde okujoseza abano oli mutu akusiba kulanga go bado ino kulanga agenda kasese kungula kasoli kati ko president muveko okusobola agenda kungula kasoli ko bisika byakuyise ko limukasoli kati go gwegwe bakubide otegeza ntifuru bamuwade sente sinze gwe bakubide era justice mwabade ani go yani yakubide bulumya ndi fulanka go ino kukola okulaba nga kirabira sese masente za ba TikTok kubanga yindi yabade wati libangi yise yugina agenda nazi receiving Furufika ye yamyo tuyamba era tugenda mukwata ekyumberonga mukimanyi ajazizza goba dofu mukuru kutambwa kuyambe eh ate urutaro okuvuma kusango gore to kuzibubo nasenga mukazi to muvuma sineseza ndivudde yenja niyo mukaka nano yabafika ne wabula okuvuma musango yeta mvumanga kote yagamba tinato muntu okuvuma cha kusomera ngamoyo yesonga lwachi judi ya yetonze ngate nanya ngenda wa furufika twagala sente Genda wetonde ma akatusibye ko bwavu wano. Eh genda gweni na vyoka seso labe. Wetwagala wetonde kwa video wetonde ne kufuma mbere ya. Kurufika singata kamuvuma. Senga sente singaza zeta. Ne ovuma mukazi. Arene seto zaga. Benda nge kino sichira baga. Aba hageza kwetonda. Yasi daba. Kana akavubuka kama mumuwala na muntu. Tuka sente kazagala. Lwacho oli bobo munako avuma. Omunako avuma. Kati ogenda kwetondera full figure eh? Nze bwe mpeka sese ngenda muyita mugambe nyagara buli omwaso nyuwe munne asonywa abana bange nange musonywe naye asonywe byona bigwe fe tugende tukwate kirabira ezo miliyoni atano tuzagara oyo full figure tunamukoze sama tobwe ngabo olowozi Olwalero manya masimu gakubide mushabe. Omanya masimu gakubide mushabe. Kankubire furufiga mugambe kabao kaja kwetu ndiwe kwa kagala sente zati. Ndabya tokakiriza nokubira. Naye tuogera bagena abiri codinga jabi funa nubo bato mukubide. Kwetu ino kwata kirabira. Ate yagenda kwa kujuri. Tagenda kukusonyiwa kubanga oli mukawe fuba kwala kirabira kujeyo sente. Sigala ngo ajana kukusiba ajana kusiba usengo jo mwenda maso. Ani, vagani rasi wafua. Ah, kote na polisi kwa kafulanka. Polisi, kusi pesa dawa kwa nama. Angi. Ngavi taro vyelele vya. Wanji rama siku, when you tizate. Ngavi taro nye vya kasete. Bido bitalo nyo bitalo dala sebo sente nebazu wa chidabida atali TikTok atali na kaunti wano ku TikTok nga tuwa londa furanka abao yenyini nangena na HV na chiwandi sana tuwa lana amanya kafinga ba TikTok mulabe mutie uyo musaji wa mkulu amanya jwe na jegali neri alama jeriri gana bana sigala kumanya nga biubagamba nga kwa presidenti we bana sigala tunasigala nga kumanya nga tetufuna atikati olaba jasi chengendo kugamba Mbe mbintu bini ale mbajja kuvayo bazituwewele we baba bagalo zituwa bazituwe izo sichaliwe ni ale mundi wa people power ze sijanda kuchayibwa abantu jasi tuchayibwa abantu tufunira muwa bobalie jasi abantu ne bakunyigira nobera oga te bakwagala bagamba walianga te walia kirabira uyu alide mukadda 5 mita ndi wa people power paka nga mumpadde akakadde kangenzire mweni ale sichaliyo nze nabye chuse kufuna nze atala majola gaje ngenda nze nyizo kusigala ngo ogeze nze ndi wa mp soko la bajasi eno laba ono obaye anyo natade ke mulimbo abaho yafunye nze franga no musaja mu matiko omugwe nesi gawa na solo kwata sente nazi wa tikitoka Ela kwa bao senga wakwata gana ne bebe kulu senga buli kimu kyaggwa. Niye wasibye kwa abantu bebe kulu amanyembera ya ghetto
bebe kuru amanye mbera yomuna kumuvubuka munnafe ne kati wallahi mwana uzenga makolagana ne bebe kuru bebe kuru singa bazwa bebe kuru bebe kuru yandi yisenye bana maulide na gamba sengeza ba TikTok azizi nuzu kwasiza gundi bebe kuru bamusindikiza bebe kuru bamukubye chikono ne kanze rama bwe koma wo furufuka yagambye tugenda ku police era kubidono mwana moshi Nzabaho no jukire unaku lwe tubera mu meeting wali eri ku papazi ojukire bigambo no batibe yakugamba kwako akasajja akasirire mimwa yachi imbijukira okimanyi konga wagana oku concentrating aku bigambo byetwale tukugamba akasera konga byali bigendo kutuyamba akasente kafo okubera ku safe side azunga buzunzi okimanyi konga bwe yavide kwako akasajja akalwadde kasirimu akana atero okufwa okusoba olokubanga akabba sente zaffe Donasi ya walai bila we mkomela wo agena mkomela kwa mazeno kuba masimu buru wa mu ezo zote nyingi singa kulema ande matia na we ande matia soko jengiko sasa neda olaba jas zino sente za vantezandi bidwa na ya abaho franka tauliriza abaho franka nze sima nchi tuchimusumu wabaye ndevi javi na sene traka munana mkundi mukampala tayagala kumirimba fabaho kubawansi batu wadda akasente kafabaho ya yavili deko musajja okubera anga baka sente mbademba sao soke musirike abaho wakule simu nongambo ni mu federation nechi labira nagamba chila labira kusinga magezi nevi gamu nekwe kanayo kenjini waliko kastawa kula nonga kwa federation nengamba chila labira wakuli sumi soja musa Nibiga na bigamba katonda anjulira sagala wakane negamba walinga mabimanyi negamba byonabina yemugendo kola ngoli nechirabira negamba newe kana afuruma akawumbi kalamba togera funa kwa dinolu atana buno obudde bigambo byange bituukiridde watuka nokukutaka to changamba kigambo na kimungo lina ekirabira wakitegera Wewe fara gwe tomgamba wangwe gwe toma sente zenta dem kuri jesa linga federation komanyo ko waliwe azikaka kajiro omuntu omu okiraba zembanye ko sa sente zange okoraba azikaka federation wawayo meka gwe jubulesi ne yanga abaho franga yonde kitugambe kuyo no bwavu kutuluma kuliyo yo olekera abantu abataina ke bayina wadde dona sianze wentu kire kampala sente tugenda kufuna kulira ngoli mutaka mu tufunyemo tetuina watu ganyi wentu kire kampala sente tugenda kufuna tubole abaho abantu fo buno obudde okutuka akanye miti masoko otoche government ya Museveni tetufunyemo ano nze sora kocha dona Mzee kama matinze nzebuzo ya baho nzobolo kubera abantu nolo zanti ndi kubyange kume ndikodinga information ulaba naga muri ogamanyi ntide
Kasa jaka pereka pinze na genda unekantunuza mprogramu zako ni ngamba kaya waka nono sirimu akalumo waka afadi tukaone. Muna waka antunuza mprogramu vyako evi evita kuatagane evi evita gata. Elatu wali kupapazi. Donasi ya nangama tufranka. Kasa jaka nukatide kagenda tuba. Ne yuji mwa nini? Zinakugamba bako ze nalavida wo. Yuji yangama tufranka kasa jaka kagenda tuba. Sigani. Yuji mwa nini ya chitugamba ya chingamba ye mwa nini yuji. Nangama franka msajyo ya genda tuba. Walai bidra. Yuji ya sigara abiganye. Abaho nagamba. Watu abigana. Abaho noluna kwa kakasaje wetekatuwa. Wekatutuwa leri. Jekabira abantu. Jekalimba abantu mbosimanyi wako. Tuwa tukalo na yenga tukene kakakeneke. Oshitegera. Kene ne umusajya kumoga yako simu meeting angana. Kishitegeza mubadde mutambuze chindunga muchimanyi mulina yi. Nita. Kwa chifamu na yada hofulanka gola wonu. Abaho Franka ya atakutula. Yomu nteka getuwa yetu sivide kwe sira. Na ya abaho Franka nada mkwese sasa na akasajja. Paka yebabi ya kasente kafe. Na ya abaho duatuto kwa lagana nebebe kuru na tujiranga yo sente za fe. Andi kamarofu de babi enda tuweta aga. We uliri za Justini. Nange nchonge debagi enda tuweta aga. Na yela fete tulimo. Musambu kano baka itavua wompite wo. Mugenda tuweta aga. Na yela fete tulimo. We meme kumwe muna wate mutu wade sentence. Sajja. Tukuja bako le danze mbaburi. We muba mua gala muka pa government. Vino babi na baba minister baba ako. Bana abantu bajja waneno ne bagamba nti tuyina yo ba TikTok mutuwe sente tubawe tubateke mu kintu tukubelanga tuteka wo butali bumativu nti teri yo muntu we ni ale mu TikTok bakanga mutu wa Jesus Christ tutaka mumbale na bwe mbaba aye ne tuwa sente za fe nze siri mula bya bifuzi era siri na kintu tulina kempagira kuri mwaka kati olaba gundi donasia sente bazina zifulumia buza ba TikTok buli TikTok yo naba inoziga nyirwamu donasia wono wali wabana abeta go buyambi. Kwa sasa zima desi genda kola kugana. Musambu, tusawe Allah tuwo bulamu. Baja tunonya. Atenga la ina kuma vivi. President Museveni ya mpita nyiga kange mungala. Basigatia mwe mumani. Katineyo ngero kutegeza Rama okuyita ono otuke wa President Museveni ba mafu ya baku nyigira mkolito. Nize nabagambe chigambo chimo mungu kwa mpechitibwa. Nabagambe chigambo. Ulaba ya donasi yolaba. Donasi ya. Singa bebe kuru ye ya kula gana ne fulanka. Sentezo zandi budeo nezifunibwa era nezikola omulimu gwe zilina okukola omutufu neziya kubana ba TikTok. Abana bangi ba TikTok bali Uganda tebayina mirimu. Nze nasigaza kukolera bebe kuru yeka. Nafa benyinyi ala. Ya basigadde bonna bafere. Bebe kuru ye mutuka kubira simu nakwata miyonze bina azikuwa nga chaliwe kitegeza ndiko tusubira okufuna mu obwenkanya. Anjogere ku bibe. Waje tambabulireko ye bana abantu nga babaho betwesiga ne tukulembeza maso kati wali wabaho banange tayo kintu kinumanga abaho kubanga olino mukisa naye nga tewasoma ekintu ekyo kinuma kumanga abaho atefederation tukuletera loss eno yonna Zero wabagende tezenate sura agenda kwa te bachingambye etu anti abahe chindo chituluma kwa kubanga gwali no mukisa te wasoma uli kimoto tomeza butomezi singa tusika ndo yatuyamba no tula kuwade nokola piero yi banange mulize gwe franka abao franka abao ulira gundi lama to ina network andi kuteka ko vako damo gira request kuteke wabula franka tukoze kubikati nanti nabayo wabadona ulira wabanga fulanke sawa zino baso wolo musu uza sente nezimuva mungaro ngobu sente waso kuzima utono jasi uliriza echirunji jasi uliriza wama ono fulanke ba muveko echirunji nte chuchiteke kito mbude kuchari tugetula bebe kuchuze musonga zino uulira erande sente nyingi newazina akulu mafulanke bagenda zimu tuwala ko ati ye kukamba chichi no tutula kuse kuchari tula bebe kuchuze musonga zino bebe kuchuze musonga zino bebe kuchuze musonga zino bebe kuchuze musonga zino bebe kuri bagamba bebe kuri twa nayo gada kuchintu echo bebe kuri bamukuba ekikono mbu wata si TikTok abijiye usimari music industry jobule sikamba gambe zinesonga kino ka kibagambe ne munagende wa bebe kuru kirabira siginjole kwezo sente ona bawo namugamba kandi kamba gambe bitufu byo nabyo na ya signinga sente okuvaya tuwe tuwe mada na kwata zenda ite chiresho cha federation inze mu kamwaka ngeze na chireta nechi wapa Aba unakwataga ne bakirabira ne mugamba aba
kirabira mukusinga mumanyi 24/7 ne muganze mbadde ku security Kampala kirabira mumanyi olira ne mukwaso omulezi gwe bayita Anodi ne mugamba Anodi yasoma ne mugamba Anodi loya Anodi omanyi abira kulaivu zange ne mugamba asolo gwe bazine ensonga wali omulezi omulaba bayita parliament yaffe ne yasoma administrator mulamba ono omwami yagana okumpuliriza uyagana okumpuliriza ne mugamba olubali bakyali nnyo bamukwano yo ne full figure n'ekirabira omanya abaho waba wa mukwano n'omuntu niwo omugamba ekintu ekituufu takuwa budde owulira naye sirika ne mugamba abaho ebya federation wenaayitamu nze wendi neetuuka n'okukola amannya g'abantu abali ku cabinet nga tampuliriza kino kigamba kati n'obudde namugamba akwatagane omuntu ne yugamani uno wali namugamba akwatagane ne yugamani ono abawo yennyini nnyini ne muganda ne yugamani kwatagana naye abitegeera nga tawuliriza kati buno obudde jukira ba tikitoka batuwandisa nga association singa federation nga tuli association nga tuli under ba socialite ani akulya socialite mukamu mu Uganda yekirabira yekirabira kirabira sente azifunye nga basosi nga basasanya ba sente bano badonize na baani kati nayo muna apa maka gatto sente kirabira yazina ko vunanzi waya signinga kubanga ba tiktoka baba wandisa nga baani nga bashoshora iti omuli baani badoni kulisi kapulani wa iti uliza tugende obutasoma kibinyo Kwa chini ya bidhaa. Kanchi kanchi wereze jasa achiteko wano musikili choto. No, chisome. Achiteke mu. Oli kulaivu. Neda kanchi wereze kuliviza. Ligo. Ligo soma ispapulo gambe chini nyalivu eriti. Ono sepulitari. Exactly. Chini chagana choka. Ocho. Kangene mu whatsappu. Kangene mu whatsappu ya bawe njini inga. Chiperiza nchibalagi. Chisome o gambe chisoma chitia. Choka chini chagala. Mwekamba gambe chino. Kino si kirabanga na manyi gafedde wabula nze erinnya lyange mulijjeyo weyuganga webito webirize nekyanze saagala tambulire ku bigambo by'oyo mwami kiri bwe bati federation twagirye saringa negwa era ba minister batugamba balina olunaku lwe bagenda otuwa bagilonchinge ebeere confirmed kigwe bwabanga kitabira taliiko sente bade bamuwazaaki gwe so kompuliza ne furufika yada ina rwaite zijayo obaka omuntu yene yabade uno babera bizonto oli yaziba wadde tumuzitu alire ba tiktoka gwe abao kankubuze mwa byogera byogera obitegera mu abao tali muntu musiru asobola kuwa sente muntu nga manyisi mutu kubuzitu alire abao papa nyo sente azwe kuwi muntu musimara abao bwabigamba bwabigamba papa nyo abao nabigamba nakonzi tukira twali kone ku live Tobera mu kintu weka kuna babagenda kusira na waya manyaga abanyi abaho bine bizikaba yuga mani komyo musirike mbagambe abangambye ekigambo kiri nti Uganda Federation Social Media Influencers Association ndage kigambo wali tiktoka
No, dagechi gambe wali tikitoka. Ulinda mukugende ko somori nyeri tulunde. Yukichiri mwechiti. Otyo. Yukuliza about tugende pola pola. Leka ba kufuze. Rimukana leka. Wama just ka chikwerezo chiteke wanuka kubuze mwabaho. Akaunti bajjajitwala gundi live bajjajitwala. Chikika chiri chimu chenyagala. Chenyagala chimuzo chigende chimu chocho kachoka. Tongamba ko bigambo yonabyo nanti ne bashosho ayi tuli nabo. Tochingamba ako. Sebo chiri bwe bate yo federation ji government nedda ekimuzo chiri chimu tongamba ko ne bashosho ayi tuli nabo. TikTokers onure. Yes, kuwatagana wane neba infu neba nuba shosho laiti yaba sasa nya sente mukirize ababa kati ya nengamba toyo musajja agenda kulia sente ya kusinga amagezi owaye ya singa amagezi bati ya anya bama nye choko kuzesa anya akulina yo federation ato nukulina nkulina nga sente mwezidja tezitu kila mikono njoba zuwabani kubagana nanti abaho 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 uliriza abaho uliriza uwapo msaji omunyako le njogere na ye msaji omunyako le mugamba federation informing wa association izi ne mugamba mpa mukoze federation mwino kuba mu association izi ne mugamba no budde bajiita Uganda Federation of Social Media Influencers ne mugamba te kigambo social media influencers mubamu ba Facebook ba TikToker ba nabali ku Twitter ba yugamani yes abantu nabo nabali ku media otu kati buno budde wo gama ati anya kuja federation mpaya association yomujo ina je mwalonda gwe mpaya yokugo mwalonda nina ko federation ye association abiri azaji making of federation zili registered ruda wa zili registered che chimuzo na gamba go to the Uganda said Uganda zona zili registered aba to ina certificate erone bwe kubata ri Uganda na ndibadabi rabira online echo kachi kubunyire nabe mbara nabaleta nabe kasisele baleta bo district wagena tujja association emu ate ko gama singa kwante tina association bandi kwante federation ama batikitoka mutabwe nandi kati abaka nkubuze muri registered siwe chiri federation ya bachi ya ba influencer ba influencer ontyo yes. Kati mu association mu association ze wawandisa muri ba influencer bameka buru association emu emu abantu abawera abiri kisinzira ake kubuza kuba influencer boyina muri ba youtuber kuba influencer boyina mwebali era no nakure bagendo jiro nchinga bagenda kongera mu abara bajya kitegera kongera kugiyingira mwebali nandi katika kankubuze mu katuno nyonyo mayi tugende pola pola mujya kwekwasa kirabira ne kirabira abasinga amagezi mukio mayi omuntu wansinga amagezi zikiriza ne mati yankubye ku mutwe ne muri na mukube eri okubiri kirabira yabasinga amagezi atya yabakozesa mubakozesa mweke nyini wangamba tuli anda nonga federation yenu elimu ne bachi ne bashoshola iti zake nyini ne kubuza nti bashoshola iti mu influencing bakola chi bali abagenda mu bana ne basasanya sente ebe bigambo bijukira nga bigamba ke wapuliriza ne kugamba kwata ne anodi loya mulamba ke wapuliriza baloya betwina omanyo yo mwana nyambura nati baloya bemwina bachira yabaleta baloya bemwina bachira yabaleta chuba chidabida go manyo mushabe biguti zairina sente nati uliza sente kate abaho mushabe diguti zairina sente kate wazikuti go manyo mushabe mama kutie danza na mani gape denevyo kaya na bikuteko abaho About the CEO, the garbage to Fue. She'd have been a piece of it. What P1? Nature, I'm against the guy in
Ngasinga na ina zimasta azinze mumanyi. Oyo wa kwirisoni agatta wa wabasi wani kuzirebe. Na yemba densa be linya lyange mulije yo kubanga sigenda kuko. Abula nangira bangola musente ngandi eno. Ze yakola ne manifesto. Ze yakola ne manifesto defa de nechi 10. Mumira we Kampala oyo muyaya agenda sasura. Ekimbere we agenda sasura. Agenda sasura kuboya. Ukoja ko abaho. Abaho mugenda gabana mugabani sente. Na terimbo sasura. Mumanya wabude bulitade mu making yo federation obera. Wala ya manyi gampe dateri go suspect okoze bubiyo kujja kubon kutudde kutudde. Jaasi ono nalya yuno nalya gambye kirabira badde ku Wilson Road neri waguru ku pine okumale emyaka abiri ezo street inja ezo street omwana afuna degree nga tanagera na university na kumakerere mukwana abawo batu badda kirabira genda ngaga walira kumanyaga fe mama nyabo ada cyangwa ndokuwadisibwa ya wasiye tamanyo yukati kadi no kambagambe kambagambe kino kirebeje mwaga mujya kuri beti kuno kwaba utaina magezi mujya ko sente nenda zaba ukakwa magezi gari gamo echo kuko sanga na sente abaho singa sente nesirimu abaho boye miaka joyi abaho iro kunsinga nzengera kwa magezi gari gamo ze sanga na dine 10 Negendo kwa raga nechirabira obale setezo zotaddemu azikwe zineme ko leme kula losi nwo wogamba te mukadata nogenda bumujjako federation kya bidaso gende ruzira federation teri wase milioni 5 ejo kwa kino ligo suspect ligo ligo mama nyaba wabula manyi gampe de mpuli da mpotos muriene kana kama muriene kana kama franka muriene kana kama franka abao federation ngena pere miaka jo nanda tokena kwata kusembeza ayo ewanje kasana egembe banga lyo franka abao gampe kama kusembeza kasaya igulawo Kastana fana mageza agaji gulawo. Hey, amanya kafe mama idiange munyambe mudijeyo. Just uliniza bino beka mambi mali. Ono plan about again kula ku send call. Account yenu kugegea send tekena kuba kwa domo kono kwenye. Agabe, kaja kagabe. Jobless, kambuze mwana nyonyo. Waliwo sente babu government. Ono musiru, eno jobless nge irinyadyo. Ochiraba. Yasaba ono franka agenda ku federation chifu ya jigulawo tajina ku buvunanyizi kwa saa wazino ya de. Abantu bazenda zanga kuganga. Kaka yatekanga mu sente bambi. Sente za kwa account ya federation ogaba sente kwa account ya chama. Yo mufere. Jobless yo mufere. Sente kadini na kwa sente kwa account. Bazo kwa account ya chama limu siru. Gwe sente zajide kwa account ya Chirabira tonja semira account ya federation tina kwa mkono abantu ndega katika chitegeza za Chirabira si za federation libera mwa magazi katika sente za Chirabira kina gambie ziba za Chirabira si za federation kwa zageze kwa account ye kategori musiri chenkana chigwe nafe bakana matukola association kitufu cheche kugama ni tukole ye kubanga kakati bano na ye mukama katonda amanyi ga fe yasira bayo agamba sente federation ninga zageze kwa account ya Chirabira ziba za federation Jaasi kankubulire kintu kino omwami oyo Samondo ogambo utya Samondo ali mukusanya obugera awanyisi okiraba kirabira ali pastor Mondo bonna bagezi ye message ye ali pastor Mondo bonna bagezi okiraba kati olofala kali kintu kisi ntaba ngulira kali ate franka abao gwefala nambe ogambo te musesha jeno sala kwate sele musimangazi wo muntu muzaba zinoza pa TikTok shoka kati ogambo kuyogera ko byavudewa Oli musiru sente za Chirabira te muyaya deki. Kati mubufoza sente za bidwa te tugenda kufuna ko yadde naye nga mutukoze bu. Dina kuno musukira bila kufuma. Just kan kugame tika kujimu. Sente nga basa kwa account yange nga bangamba zizo. Franka Franka nkubulire wakola mu bulaga jjavu. Genocide kwa sente ya zemu tukashi zigenda kwa account osekere ze kirungi ekirungi ebigambo bya nayo geranga nyugana ni franka abiye wakanye na bimugamba teri asinga musiru kwegezi waza franka olinoku soka no singa no ulizanga mujaba bagaye toyinza kubera mugezi nze kule bana sente bali mu government ya Museveni bagezi kale singa msende zuka TikTok kwenda kwa business aha toyina bagezi mu kwenda kwa business na urumusiru
Never know where to go. I not to the general about TikTok. General with a fala. Bwani kwe mpaseza ba tikitoka mbuyada sozi wa furu figa mbu basi mabizonto ngeweo gede biyombantu katatema bizonto ba tikitoka anti onomula aru mwani oliba mwade senteze mwani kati abao nao toino abao nao olimuzibu ze wangamba anga muta amuze chintu bantu basatu igwe furu figa noyo musajja wangani uyo ukuwa ukwilisoni kati furu figa tuyo katatema bizonto waliwa bateka muda. Dine Gwanga, at I saw again the Yevaki. Thank you, blessing. I always a man. I Baba, my name is Blessing. You could fly there in nature, Abida. The Castella job blessing in nature and the man one woman was a new. Zembabuli domus with Jagun could temple it at Intima. Oh, Jack won in Uganda, you have a duke of Jack won now. Abaga, we saw Mufere. They were not Mufere. Well, Chirabia, we had to send us a letter to. Zangeze kwa kauti ya chila bila buyazi kwa atisi yewa kiruzi ze miaka. Rego evyo sige na kwa gendo sibisa chila bila atuwe sente za fenete kulenda kukidiza bila sangama chaba abana wangenda kupapiri la nyoba akirire boche katibibyo franka ya yocha hati franka ya moche sa vine bigambo nzo manjisi ya kulimba ziba kwa sometime uzi basa gana kweje yoko ugira nzi kastamba no mtu ne kwataka na ye abao nzena ite chitesu cha federation netukula ne manifesto manifesto bulichimune echi mugamba onaku ya jana ngamba anti alineshi labila ne mugamba onzise na mbuza luachi ne mugamba nzendi waku street ne mugamba ate street zemba deko nechi labila zaba deko mumanyi ne mugamba fitu wabila ngadewa achi labila ngatubala wanu milioni dola kati guwato muteke muza government agenda zikulira walai ndo zabivu deo kati tewali mwana wako kutia bala nusu chikumi mkuwe story na funanti ya chilavira nizobana mumanyi antia narisi mumanyi or banku mirabu kubi zo kufewa sale elagwe bansi indi kira nifuru figa nizobana mumanyi nenya sale nenya sale sale ya akura wa sale ya mwere kutuliyoshi nijia akura eba nangere nigo sasa ikingo seka. Nenda nza sima hivi akwena kuwaza nza ikangabe chino. Bobate wali wa mugu siwufu. Mugude woku njirida to inakunja. Chaja chibukire tokota. Chitutu semu chitukubye bisirani. Fenaka kati buliyoma linge ya gude dalu. Buliyoma akola biya ya gala. Goma nye chisirani. Hey! Zachenjo gira konchi mani. Okutegeera sinsonga muve ku mwabaka funa smartphone mujine eniezi tamu ina cha mungamba mwe bu motherfucker nebo mune aleka na mabati okubuka ko nze gwenjagala mu manyi newe ntajeti nzenze maniwo obutunuulira bwoba te wali mu luyi toyina kyongamba kubanga nze kyenjogera nkimanyi. Masha mori la gundi. Eya diyo kuwerera. Osobola tuwerera yo mwana omu. Wajoze kuwerera. Osobola tuwerera yo mwana omu. Oba nawe gokabango okombo ovuga mumwa wano toyina ko olina. Sikulaba angana kwa ya denti yoguze yo tiketi ya yebita anumanyi la baka dama. Ya dogu gama nti njino lukumi murugateko.
Watch over, come on, wait. Oh, no, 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 Uganda. No, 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 Wei tabi otali. Wachi wei tacho otoli. Ngene, mbale bale mbale. Kati nzongo bude mbuja wa Jaasi. Nzasipulu vinga mutu. Bati buli mutu achitufu achimani. Abamu bati ya kuogera. Achitufu bachimani. Muli bademo kumsala kwa mugambo nga bwe mwagala simanyi Jaasi ABCD I'm ready byonna nasoka biro woza kera nalimbi manyi temu yina kipya kye mugenda kungamba wano mukoze semitwe jamwe social media yabalema yabalema kubanga akazanyo kabalema tosobola kujanga waita beautiful nga tole mufumbo mukazi omuluja ali mufumbo wa bawe. Tosobola kujanga ogamba class attract class ngo chalonde mivumba mwino. Tosobola kujanga weyi tamboli muwala mutongo chala gidi na bantu basitule buno obuntu tebuyika. Kati nzo bwango obutanna yika nsitula bwaki. Mbwagazaki. Lwaki mbanda gidi na bantu babusituli. Ngubwange bukyaliko. Gwo bubwa babukuyise bukuyike ke emyaka jejo mukyala. Kwesi ba mubwana buto. Kati nange bansangano yo mwana omuto. Mbwanega dangako. Inze mama wabana babiri. Sendi mukazi mulungi without tattoo, without kuumula nyindo. Akatuli nyina kamuku kutu. Nze siri ngambu ambu bante kamu njegere mbulagu. Wamagu wategedeche ngamba. Abakazi abayivu babu. Bama nyue tukuba. Baga mba noza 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 woku tewe watufu. Omanyirenze. Katinze nkeda nchane neba kugenda nendo wezo gendo kola kusajari. Olaba nyumira mu uniform wet. Eh? Olaba nyumira mu uniform wet. Olaba nyuma today kati we nayimuka. Mwe. Nebwe mu bakakota. Mujja kumanya nti eri abakazi mbalangu nga nebwe ogisiika tejja. Tosawa kungera gira nyakumalaya. Teyakiririzamu Eva abera mwebi. Oi, mubu sikata wuyika. Mubu wanike, mubu wanike. Bweye nyola. Zolizo kusanganga nenyolebi bintu bweye nyolebi yechisiru. Yimuka tulagama bina na yena yimuka. Mbu kilasa tulakiti kilasa. Kata osobolo gena no gama muka babi chagula nyimbu yimuko tulagama bina na yena yimuka. Osobolo gena no gama zuwe na mbu yimuko tulagama bina na yimuka. Mwalaga mabina mbuna yaka kasapulu vinga abantu. Olaba neba naba wala babadi galo. Tasobola kole mbintu bia nonsense. Mwama nyimbu mwala mutoba ambi mukazi watuwa nyolo mugongo gwana akutula. Oliba noga nyola masavu gendi ganega kulukuta. Bali labe nako abali gayola. Yenze ndibera woku gayola. Ndibera woku yola nza masavu gendi ga. Nga gabote de, gayise, umusana gugasanu se. Nze bacha solo kumpakira mpire mabega. Mbunonya kabina, bafuneye yo kapiro, bambage, bampakire mu kapiro. Muyigo kwe kididizamu bachala. Nga bwe muli, katonda te yayina sobyo batonda nga bwe muli. Chovola batenze ne yangalida joka, samu sabude. Nze joka yansabulo yogola ba. Samu sabude, kwa manjiru wachi samu sabude. Alipula udine wali nekula ye. Alipula udiye kilirizamu. Samu sabude. Kubaba manjisanga za fene joka muna kanka karijimu ye yagwa. Mwabamu muli wanoba new kama. Temu inache mumanyoyo joka yansabula peji namba. Oloza wachi samu wadi. Na yage nda gulobu yunga wanvue. Na yage nda ye kubebi tatu. Guwa yono nanaba abana. Ngechigendere lwacho kirala oyisa wo bibyo hey.
nina musajja gwenda sanga commenti nze ku commenti ye mungu mbona ye bannange kana akabina konna wakajjawa najayo commenti kati omuntu ali munyankole ng'obuuza abanyankole tatumanyi nengamba bambi okwennyonnyolako kuli kweno app olaba mwana just yakola ka comment kamu yali wakufango ni eyo oba yali coach nzomanyi sigoberera nera bila kakundududdeyo yogera ekikuluma ku mutima yogera bannange we mukadde mama jajja atakiriza nti okuze saba jajja yangame muno toddamu okwambala empale bwenjambala we ofuna okweraliikirira mutima beera mugumu mbeera mugumu mukwano ebigendererwa byo birala ku byange oneraliikirira nga nti saba yamponinze sinzakwa kujambala yekwata ku bisubi mbwobeera alikunanga wayita mukadde toddamu kwambala mpale Naye kubulire nze social media njubira nze mpulira njubirwa bulamu bwonna mpulira butambula bulungi saba yamponi nze taddamu okwambala goloza lwaki neyita namukadde association nze ngoba batunuulira ompita fala goloza lwaki neyita woba tunuulira ompita fala oyagala kwekwata kwekyo ama jeke kilaka nkutumiddeko muganda wange gwe mukadde kale singa olyeyo oli mubibiina bya niigiina olina Uganda mu kifo ky'okuŋŋaanya abakyala n'okola ebibiina bya niigiina oli wano oyasaamirira oyiwa endusu mu kimu ekyakugaziwa kikulinga toyiza enkoma simanyizo mpita wa lubalalo mukwanoze nyina location era wabuuliza Jaasi owa social media bakugamba Jaasi kadama we iraaka naye gwe malaya we malaysia malaya gwe bayiwa mu sipaamu envundu ali kunza manyira gwe tosobola kwegerageranya kunze tosobola naawe amazima ogamanyi era olutalo ne lujja gwe bakupakira mu mbizi kubanga ebyefaananyiriza embizi obirina byuma mu nnyindo era wengena ne nonda kiri ekyuma kya nadize ekya redi ekinene n'enkikwambaza mu nnyindo neŋŋanda eyo embizi mugipakire mu kisero tugitwale enjala bwerumaalumako ku bantu nga basala balyako bakupakira mu mbizi omukazi omukulu n'otandika okwenyolera ku layivu bwasiba n'obusipi bwe yenyola mugwana emyaka giraga mponzenze na American height ongerageranye n'ekyo ekifundumizi what are you talking about kirasa atirakiti kirasi ngotambuza bitundu bya kyama osiba mu motoka mwe nawo wefuyiro unyirira muli nawo olinga abaho fulanka toyina location oli mu Uganda tulageke ewamu emu esinga zero bigenda baluma mugenda kunyiiga nasalawo okubanyiiza nga ndi ku kituufu ate amazima galwawo naye gajja kujja mumale mugambe bannaye Jaasi yayogera nga tetumanyi ekito webeera ku saidi entuufu ogenda beera muwanguzi nze mbagambye okumanya ndi ku kituufu ne bwe mwegattakakota temusobola kumalako nange ne bwe mwegatta kinywa kuba ndi ku kituufu ekituufu nammwe mukiraba twagwamu dde ensasanga omukazi yatuleetera ekisiraani teyasooka genda kunaaba era mwe bakadaama abaddako e Uganda musooke mugende munaabe ku madagala mu miitinga abantu kuba ngenda kukuba abantu ebisiraani ensasage yagwa dda mwe temubiraba ebiriwo temubiraba kye mugamba muli bamuzibe temulaba bigenda mu maaso
okubeera omulungi nga nyina ekisiraani kambe mubi funda n'omubi ngazaala ng'alima ng'ayaniriza n'abagenyi n'emmere n'afumba gwe weebuuze lwaki yaddiba nako kabuuze lwaki yaddiba nga babbabi bulijjo bagamba babi bafumbo balina n'empeta ate bali contented mbufumbo mwe bali balina n'amaka amalungi gwe tokyebuuza lwaki bisiraani buli amugezaako n'amuzuula nti wakisiraani ng'alekaawo kyova olaba kati abeekwatira by force abeera epingira abafoosinga era bw'afunamu ebaseeka yagala puluvivinga social media nti banneebaseeko fe abamu tujulana kugamba batwagala nti amasimu tugagjeko naye ate nga tulina okwewuliriza ku masimu kuba tetwagala puluvinga bantu naye mweke mbabulire mulimu ebintu bye mukola nze ne mbatu kati ekyo ekikaza ekikadde eddala kirina abazukula muzukula mbuza jjajja wano wabakiwajja omuliro mbuneekuba ttatu yagenda n'amaalo ne balyoka bakwa leero tebawaana mbu baleeta ebyuma ebikolokotako ttatu ono babagenda kuba nga abakolokota embizi ono bagenda kukwata jirita na mazzi gwokya kukolokota nga abakolokota embizi bw'otwaweebwe n'omukono gwe bayinza ogutwala ku bbukya ne bagutunda nga abatunda embizi ate oyawukanira ku kino embizi tewali Ready for war. Are you ready? Ready for war. Singo abadde we wafe Masaka. Obadde ogenda kwekera nga oli ku bucha. Bakutadde kuli. Embizi ya neighbor esobola okubula ne batakwata gwe. Malaya banaye n'olwankubadde ki banange nze byonna byennyina nga bya kitiibwa kiddamu Proudi Kadama maama ow'abaana ababiri tosobola kungerageranya ku malaaya abeera ng'akola live n'obwana bwe ne bwogera ne yeenyuti nga tebalowooza mbu yazaala naye ng'omukazi ow'emyaka 45 kyekiro kiba na kisiraani ng'olowooza waliwo omuntu akeera ku makya n'asaaba obugumba myaka 45 oyagala olaga abantu mbu nno tozaalangako n'otandika n'owoninga abakuyita maama mbooza temuddamu kumpita maama mbu lwaki munkaddiya kazooba kanyankole temuddamu kumpita nze maama nze sinza abazaala nze temunnesibaako ate waba osazeewo okupamba na taata waabo osasola kati wali oyagala puluvinga mbu nno kooki kerementi komenti gyakoze ewuwo mbumbi nnyo wali oyagala puluvinga oba olowooza byakola tetubiraba era ng'ogukazi ogujja mu bufumbo okutabula be gusanzewo bwe gutyo bwe gubeera gwakuba essimu nga gukaaba banvumye nnyo Jaasi anvumye nnyo mugambeko aŋŋamba asinziire ku kyokuŋŋamba kyekaabisa nze nga sinnakaaba olowooza nnali sijja bitegeera kyakuba essimu nga kikaawa n'omukazi omukulu okukaba olina bw'ofaanana muggoonya emire emisota ebyo byetaga bali bawini abaana abato nga yakaaba kati omukazi omukulu bw'okaaba bakusirise bagambe mbusole okumanya nze ndirumira mwoyo ekintu ne bwe kinnuma sisobola kukaaba n'endaga muntu nti nkaabi
kubanga banda banga gwe basunga nga swala kati ekikazi ekikulu myaka ana mu etaano okabirira otya omwana omuto w'emyaka abiri mu etaano akolere ki really kati kugwe naye ani ayino silisa munne walai miaka atano anti babera kubuna yakola sajala manyi mbutabera mungu nonga abusika mbute mbukadi wa manyi no kukola video kunonga abasomesa kakati no mchala we miaka na mweta anali kunonga asomesa omukwano ebintu byakola nga bijja mu myaka gyo. Okitegeera nga bijja mu myaka gyo.